Olwaleero bannakibiina ki Democratic Party mu bbendobendo ly'e Masaka bakuŋŋaanye okusala entotto butya bwe basobola okuddamu okubbulula ekibiina kyabwe. Olukuŋŋaana luno lwetabiddwamu abakulu mu kibiina kino okubadde n'ababaka b'ekibiina kino. Naye muddeeyo muzimbe ki ekibiina, tutegeke mu myaka nga 10, 15 egijja tusobola bulungi okufuna pulezidenti w'eggwanga. Omuwanika w'ekibiina ki DP era nga yaliko omubaka omukyalo owa Masaka Mary Babirye Kabanda agamba nti bagenda kukola buli ekisoboka okulaba nga banunula ekibiina kyabwe. Tewali muntu n'omu kabe pulezidenti, kabe treasurer, kabe muwandiisi ali waggulu wa kibiina. Ekibiina kino kirina abantu bangi. Ekibiina kino kiriko abantu abayiwa omusaayi gwabwe okubeera ekibiina kino. Ababaka ba Paalamenti okuva mu DP okuli Richard Lumu ne Richard Sebamala bagumiza bannakibiina nti newankubadde batono baakulaba nga baddamu okuzimba ekibiina. Abo abatono abanajja tujja kukkiriza nti beebo aba DP kwe tutandikira okuzimba ekibiina. Tetufaayo ne bw'anaatuvoola nti no tuli batono, ennyumba etandika naki na musingi. Bwe muba mutambula mulaga eno, abamu ku mmwe ne mutambula nga mulaga eri, muleeta confusion. Confusion eyo ejjawo obuwagizi bwe mwandibadde nabwo. George Kagimu agamba nti bagenda kulwana okulaba nga bakola ekisoboka baweze ababaka 3 mu kulonda okujja mu Buganda. Nakati abo ba number 1 tuteekwa buteekwa okubawa special support basobola okuwangula. We can return 30 MPs. Amyuka ssabawandiisi wa DP Christine Mugerwa Kasule ategeezezza nga banna DP bwe basaanye okutuula okukkaanya basobole okubbulula ekibiina. Era mbasaba nti mutegeere nti enkonyogo ezibakubwa mukimanye nti muli muti ogubala ki ebibala. Era nga boogedde ne ku ndagaano DP gye yakola ne NRM nti abamu ku bo tebagimanyiiko. Bwe tugamba nti nno tetwakkaanyizza ku cooperation agreement, eyo nsonga ya Simba. N'olwekyo tetujja kwewalana, tuyina kutuula mu nnyumba yaffe ne tugezaako buli omu okuzza munne, ne bw'aba tazze gy'oli tuyina kulaba ngeri ki gye tusobola okutambula wakati mu butakkaanya. Era bano bategeezezza nga bwe bali abeetegefu okwaniriza omubaka Mathias Mpuuga singa yeekuba mu mutima n'asalawo okudda mu kibiina bwe biba nga gye yaddukira tebimutambulidde nga bwe yasuubira. Era si yajja okuba asoose okuba nti afunyemu obutakkaanya ne DP ate n'akomawo. Si Honorable Mpuuga yekka n'abalala bonna n'abali mu NRM nga bawulira nga DP bali mu musaayi, bali ku mutima nga kyekibiina kye baagala. Mukomeewo tutereze ekibiina kyaffe, ebizibu tebabidduka. Oluvannyuma bano batongozza kaweefube w'okutandika okuwandiisa bammemba abajja ng'omulimu guno gukoleddwa amyuka ssaabawandiisi wa DP Christine Mugerwa. Gertrude Mutyaba, agafeeyo ku Spark TV.